Senkagale wa dipi nobati mau awanda muliro. Atenga ye kibadde Soroti bobiwine ne Dr. Kanukiza vesi jebirindi ya mumasa wo. Omwana uno he yasse maama we n'oluvannyuma n'atane kitaawe biti saba nange. Atenga ye Muganda wa bobiwine avuddeyo n'ayogera amazima video inji kuletedde mumasa wo. Omwana omulala ye kobanye ne nnyina ne batasemaka. Agona gasinga wa ugobori ndi ya kwa shemedia yoge kwali tosetu kangina kubanga vyo naimbe kutusako. Mujie vale kohje mtusisa kenga yuna kuruwa lero kansubi nintibi batambuli demalitade. Izana gwene subscribinga tuwe yanzi nzanyo tuwe yanzi gwena tanabagina maso. Oberenga o subscribinga tewe ilabida no kukona kukadako sobulo kufuna notifications. Buli wente kayo video mpya ne wabo ina comment munange osobola okujitulekera wa mu comment section video yeno. Eji mpele kala iki mukwano tuberenga atsue yongirayo omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobiwine onako lwalero alabiddwa ko Soroti wamu no omwami Dr. Kanukiza besije mu kunonyeza omukulu akwatidde ekibiina kya FDC bendera agenda okubanga akikirira Soroti mu parliament munange naye nga ye tujukira bulungi nti nupu teyateekawo omukulembeze yensonga lwaki omukulu Bobiwine alabiddwa dua kwa munange nga anonyeza muna FDC kalulu mu bitundu ebyo ebyo Soroti naye nga bo abasinga obungi munange basanyukide chiko rachi no omukulu Bobiwine munange kyakoze era nga abantu banji batadde obutambi wali ku mukutu ogwa Facebook nga bamwebaza okwegatsa nakola ki naberanga akubira FDC kalulu mu bufunze munange bagamba mbu ye mukulembeze wa opposition asose okola ekikola ekyefaananyigiriza ko bwe batyo. Mumasao ngenda kubanga mbatera kobo video bwe butyo obwebaza omwami oyo munange okubera nga yegatta ku FDC oba Dr. Kanukiza vesi jebya byonno ebibadde Soroti nga wobirengera mu kavidi yako. Eyo nga tuvuddeyo atekyo ekitongole ky'ebyobulamu eky'ensi yonna World Health Organization olunaku olwaleero kiwadde Uganda obuuma obukebera ekirwadde kya monkeypox obuwerera ddala 2,400 era nga kwasiddwa minisita w'ebyobulamu omukyala Dr. Ruth Achenge naye nga wetwogerera bino bannayuganda abawerera ddala 70 bebagambibwa okuba nga bakwatiddwa obulwadde buno emabegaka awo tujjukira World Organization yavaayo netegeeza ensi yonna nti ekirwadde kino munnange kya tabu nnyo era nga kisasanye ensi yonna. Omukulembeze w'eggwanga Uganda onako olw'enkya asuubirwa okwogerako eri bannayuganda ku bbeeyi y'ebintu wamu n'amafuta. Ate katulindire okwogera kwa sango boli yao munange kuyinza ovamu ekyomulamwa. Ate nga iye senka gale wa DPO omwami Nobati Mau avuddeyo n'ategeeza bannayuganda nti bwe yali agenda okwegatta ku NRM yasooka kuyita babaka abakiikirira DP mu parliament n'abategeeza ku kiki kyagenda okukola kw'otadde n'okutuuza olukiiko munange bammemba ba DP bonna n'abategeeza era bwe batyo ne bakitegera naye agambye nti yeewuunyiza nnyo bala babonna bonna ku ma TV munnange nga ate bakiwakanya buli omu nga yeewera. Ayongedde kuno n'agamba ekyokuva ku bwa pulezidenti bw'ekibiina tebakirowoozaako wadde n'akatono tagenda kukola ki kubeera nga asetuka. Ayongedde kuno n'agamba ekikola ekyo kye yakoze kiyamba bannayuganda kulaba nga obukulembeze bukyusibwa mu mirembe. Ate nga ye Dr. Kanukiza Besigye yavuddeyo n'atutegeeza nti Mau okugenda ne yeegatta ku NRM tekiyina we kiyambira bannayuganda era Uganda bokka be bayina okwekolamu omulimu olw'obukulembeze bubeerenga obukyusibwa. Ngenda kubanga mbateerako eddoboozi ly'omukulu Nobert Mao mu mwewulireko oluvannyuma akomewo tweyongereyo n'amalala. Naye neebuuzaako ku babaka nabayita abana bajja omu ku bo onabolumu yakwata n'essimu yange n'asoma agreement yonna ng'ekyali fresh namulabye yeegaana naye ebyo by'ebyobufuzi na briefinga management committee akakiiko ak'abantu 11 akaDP era nbeebaza nnyo kubanga kino ekintu tekyaliikinze bannayuganda mutwesiganga baDP mwaka gumu mulamba nga tewali leakage nakamu tiwaliwo kino ekigenda mu maaso management committee erimu abakulembeza. Eyo nga tuvuddeyo poliisi ekyotera ekutte omuvubuka Rogers Mukasa
ono nga alina emyaka 22 egy'obukulu. Munnange omwana ono wakkiriza okutta kitaawe kw'otadde ne nnyina. Kitaawe yali yategeerekeseko erya Charles Magunda Kimuli ate ye nnyina ng'ayitibwa Kamiyati Namayanja. Munnange omwana ono agambye nti bwe yatta nnyina bw'atyo n'asima ekinnya emabega w'ennyumba n'amusuuleyo. Ate nga ye kitaawe munnange bwe yamala okumutta n'amusuula mu mwala ku kyalo ekimu mu Bukomansimbi. Naye nga ye omuvubuka ono bw'abuziddwa ki ekyamukozesa ekikola bw'ekityo, munnange mbu kitaawe yali atunze poloti oluvannyuma ng'alaba kitaawe alina ssente empitirivu nnyingi nnyo. Ate nga bw'anajjawo kitaawe oba oliawo nnyina ajja kutegeera nti yakoze ki yasse kitaawe era tajja kubeera ng'akola ki amukkirizawo okutwala ssente ezo kwekusalawo ne nnyina munnange naye amugye mu bulamu bw'ensi eno. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala bambi. Naye nga ye omwana wetwogerera abitebeeza amabega wa mitayimbu. Mu ngeri y'emu eyo poliisi entungamo ng'ekozesa embwa zaayo ezikonga olusu eriko omukyala gwekutte ku bigambibwa okuba nti ono yeekobanye ne mutabani we ne batta Ssemakati Wanje Apollo mu bitundu by'e Rakashana mu disitulikiti y'entungamo. Naye nga poliisi etegeezezza nti kalibutemu ono yali yayawukana dda n'omwami oyo era nga munnange baali baafunamu obutakkanya era nga kigambibwa okuba nti abadde mukyala namba 2. Munnange ono yasangiddwa mu lusozi waggulu gye yabadde yeekukumye. Embwa ya poliisi yakonze olusu lwe okuviira ddala ku mulambo okutuuka gye yabadde yeekwese. Naye nga yo essaawa zino abantu bano bali ku poliisi oluvannyuma banaatwalibwa mu kkooti babitebye. Eyo nga tuvuddeyo bo bannayuganda baali bavaayo ne balangira okwekalakasa okuva ng'ennaku z'omwezi 25 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 27 era nga olunaku olw'ejjo munnange nabalazeeko ku bimu ku byabadde mu kibuga Kampala kw'otadde ne Jinja. Naye nga ye Fred Enanga era ng'ono omwogezi wa poliisi mu ggwanga Uganda munnange yavuddeyo n'ategeeza bannayuganda nti omwami Muganda wa Bobi Wine chairman Nyanzi munnange y'omu ku be baakutte nga beekalakasa. Naye omwami ono akoze ka video n'agamba teyabadde na mugwanga era yakomyewo olunaku olwaleero ku makya era agambye nti kimwewunyisiza nnyo nnyini ddala okulaba ng'ate Fred Enanga yagambye nti yamukutte, agambye nti yamukwatidde wanga teyabadde na mugwanga yabadde bweru wa ggwanga ng'addusa mirimu janupu mu maaso. Ngenda kubanga mubateerako mumwawulireko mu bigambo by'enkomewo tweyongereyo n'amalala. Essaawa eno ndabya amawulire gen TV nga Enanga omwogezi wa poliisi ali mu kutegeeza eggwanga nga bwankutte nti mbadde mu by'okwekalakaasa e Kampala. Very unfortunate na complaining nga ddaku mwami oyo ebintu ebimu bye bamuleetera abisoma nga tamaze ne poliisi temaze kukola intelligence yaayo. Essaawa eno nva bweru mbadde siriiwo mabweru amawulire akagala bakati naye yali mukulangirira nti yankutte dda ndi omu ku bakwate abadde beekalakaasa. So njala bannayuganda bakimanyi nti abantu abamu babakwatira bwereere. Poliisi webe pulaninga okunkwata ng'ebadde enoonya kyekwasa okugyawo pulogulaamu ya kunga, pulogulaamu y'ekibiina kya National Unity Platform ekola mobilization ekiri constitutional ereme kwekwasa bbeeyi erinnya ey'ebintu abantu gye bavudde okwekalakaasaako, ereme kubaako kira kyekola nga yanoonya dda engeri gyeetaataaganya emirimu gyaffe gy'ekibiina. N'olwekyo twagala poliisi eyongere okwebeereramu okukola ebintu ng'emaze kwetegereza n'ebyeyisa ku mpewo z'amawulire wonna mu ggwanga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Siri mukwate mva bweru ku mirimu gy'ekibiina ate nkomyewo nakoma nga ŋŋenda wengenda okutandikira. Kunga Uganda, kunga kunga, ebbeeyi y'ebintu eke kunga. Buli munnayuganda yonna wenna w'oli yongera okwebeereramu, tulwanyise efugabbi. N'abakulembeze n'abafuzi abatufuga bamanye nti ebbeeyi y'ebintu gye batafudde kufuba kukusa bintu kinyigiriza abantu.
Gabio ebyo mochiala spice daya na hebyo kuto muntu munnange bichiala ndira dala omuchalo oyo gwolengera ku video yo ayogera avuddeyo nagamba ati DJ Jacobo omutuze abasinga obungi mumanyi omwami oyo akola ku Dembe FM munnange mbu yabirimu ebintu ebyo yabimanyi bulungi ngenda kubanga mbatera ko omwalo oyo nga abinyonyola butya bwe byaberawo munnange tusinkane mu video edako bye bye mwera bamusule bulungi. Waliwo omusajja gwe ngenda okwogera akola mu media bamuyita Jacob omutuuze mukulembeze wange nze Ketra nze ndi mukulembeze w'abavubuka mbuna mwa division nga female youth. Jacob omutuuze ompulira wampereza message ngo ngamba nti message eyo gye nasindika nakola bubi nnyo ntya wangamba nga tuli ku polisi wano we wayogerera noyogera nti ekirekyo we twava ku crime scene wagende wa mukwano gwo spice mukwano gwo mbu okusinzira ku gwe nze nali simumanyi mulaba mawulire spice nti omugenzi muganda wange omumanyi mu campaign zo yali mu ne timu ya spice ekyo kikakasa nti no inachomanyi nti betegera n'omugenzi ekyo kubiri nogamba nti wagende wa spice Ntino yakulaze nakatambi nokalaba ko ekitundu nti omulenzi yali munda mu kikomera baba yali mubi batuwe footage eraga olwalero teri ali waggulu wa mateeka nina obujulizi omusajja tomusiba akoma tugamu leero kankusuubize nti ngenda kaweereza mawulire bakakase nti Jacob omutuuze chairman wa Bunamwaya division akulembera nze Ketra n'omugenzi n'omugenzi naye oli mukulembezeewe tewavaayo kola buvunanyizibwa bwo ng'omukulembeze nina voice note ekakasa nti Jacob omutuuze wayogera ebintu bino woba obyegaana jangu onsinkana ewaffe waliwo n'omuvubuka mukulembezeera munnange antwala ku municipality chairman Koko the promoter nakubikiranga muganda wange afudde naye nga tumaze okuva ku polisi nga ne Jacob amaze okwogera bino ensi byegenda okuwulira olwaleero ng'ogamba nti spice akutumye mwogere ne famire yange mwogera mutya ku musaayi oguyise we mba muli innocent ng'ekintu temwakikola justice must prevail kino spice dana ne manager loja bwe tuba tuganye ofuna obwerufu tugenda simayo omulambo spice dana ne manager loja spice kino nkyogera nkiddamu teka obukuumi ewuwo tuleeta mulambo wagutto oyagala kugulya tuleeta mulambo ku kikomera kyo gulye tujja kuba bamativu nti kye wamutira wali oyagala kulya omatire ng'olidde omulambo gwo kakati mwe abali mukugamba abantu mwekalakase ze basekera n'okubasekerera abakulu mwagala kola economic shutdown mu Uganda muno kyokka no temwali basiru nobali babasiriwaza busiriwaza nateza abasiriwaza bubali okkofiira obwo babasiriwaza bwebamazeemu amagezi musazeewo okubuukira buli kye mwagala kati nze kambabuulire buli muntu ali eyo ng'oyagala kola economic shutdown gikole nyaba emakago abantu balina ebyokkola biva bize abantu balina offices balina okugenda okkola abantu basawo balina okkola abantu balina okugula amaduka gaabwe abantu banoonya fiizi z'abaana abantu banoonya ssente gw'omugamba sigala waka are you serious abantu banoonya ssente abantu bali kola abantu bayiya ssente abantu balina obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa butuli eno mugulambo tetulina nawe twekyusiza gwegwa tugamba kusigala waka mbuno tuleme kukola owa musirusiru mwabujewo kale nobabasiriwaza tosobola kwerowoleza gwe ng'omuntu n'ogamba nti kati mpitiridde wempita obusiru kati bunyingidde kambabuulire tewaliiwo ggwanga lirina free economy nga Uganda era Museveni yabaweddembe nze mbabuulire kati gwe buvubuka ali atasobola kiprocessinga akusekeredde wano mu Uganda yensi yokka w'osobola okukeera ku makya n'ogulawo bizinesi yo nga tuyise nabu protocol nga tukoze eki n'okwata kota ina n'ogyekyawo n'oteeka mu ssaalu n'otandika okukola wano mu Uganda yensi yokka w'osobola okukwata ebyamaguzi byo n'obitundu omwaka ne gugwako n'ogwokubiri nga tebakuggyeko musolo wabula ng'okola ng'olina bizinesi ng'otunza abantu kyonna ky'obatunza wano mu Uganda osobola okugenda ku ttale n'otema ebisagazi n'obitunda n'ogamba abantu ddagala ly'amaanyi ga kisajja ne baligula gavumenti n'ekutunulira kati mmwe mulowooza nga fenna bakutandika kwekalakasa wawuze ki ekigenda maaso mu Kenya ebbeeyi y'amafuta gy'oyogerako omanyi abazungu kye baliko
Muina abantu mu nsi ez'enjawulo mukubira ku bannammwe abali e USA, mukubira ku bannammwe abali e Netherlands, mukubira ku bannammwe abali ebweru, oba tembalinaze kungambe nti sala mpayo omukwano gw'omwali mu USA mukubire, nkuwa enamba omwebuzeeko ogende oguka amaaso olabe ekigenda maaso mu ggwanga mu nsi. Webuuze ebbeeyi y'ebintu gyo genda e Kenya babuuze bigenda bitya bitambula bitya nga tebundaba kuleeta kavuyo kasimanya nga abantu basigala ewaka. Obwo obukofiira obumyufu bwe mwabala bwe banoonyeemu amagezi temukyasobola kutunula kulaba nti abantu bali bize, abantu balina okukola, abaana baffe balina okusoma, abaana balina okugenda ku masomero, tulina okulya, abantu balwadde bali malwaliro beetaaga ssente, tulina obuvunaanyizibwa, muli mu economic shutdown, mugenda gishatingira wa? Ate nze kamba abawulire, njagala buli muvubuka yenna ozaamusimanya nga tugende twekalakasa abantu baleme kukola. Ogenda liisa famire, njagala babakube amagye gajja ku nguudo, babakube tiya gasi, muddemu amagezi paka wemunatuula wansi mutandika okukola. Mulekera okwaliko kecinga ebintu ebyo ebyekisirusiru. Ejjoogo lye mulina ku president era ze badda esimbage watunafuna president yalinga Museveni. Museveni atuwadde eddembe, president akutunuulira sabu namukola bye mwagala, buli omu n'amuvuma, bula nakola kyayagala, ne mukola ebintu ne tutandika otambua abantu beekalakasa. Abantu beekalakasa munaabawe emmere. Gavumenti enejjawo omusolo ogunaasasula bannyinammwe. Bamaama bammwe baganda bammwe bakola mirimu gya gavumenti, basirikale, basomesa, gavumenti ebasasula, ba public servants. Bali mu public service babasasula. Banejjawa ssente ggwe, obuuza muntu simanyaga temukola. Olwokuba mwe muli eyo, muli bavubuka, temulina baana, temulina buvunaanyizibwa, tewali kye mukola. Muli awo mukeera ku makya kugenda ku social media kumala gazuza information. People have responsibilities. So, nkubiriza buli munnayuganda ali eyo, keera ku makya, genda okole, muve mu kavuyo, muve mu bintu by'ekisirusiru, naye muvubuka munnange ali eyo ng'owooza simanyaga abantu bekalakase baleme kukola, funa ebyokukola, bavubuka bufune ebyokukola. Mulekerawo okwonoona eddembe lye tulina. Wano mumanyi mwe free economy eri mu Uganda mwagala okuleeta akavuyo. Abantu bava ku mirimu gyabwe batuule waka. Bakole ki? Bebake.